motoka byotasanye kugula ng'emmotoka yeesooka ng'oli muvubuka ng'oyagala okwekulaakulanya. Mu vidiyo eno ngenda kulaga ebika by'otalina kugula n'ebika by'olina okugula. Namba emu tugende speed kubanga ebika bingi. Makatu Grand eyo girabe edduka. Chrysler girabe edduka. Toyota Harrier girabe edduka gu engine gunene yeetaaga nga second kayo motoka yo yakubiri. Toyota Blade kalabe edduka katono bwe kati naye kalina gu engine gunene obeera nga avuga kawundo. Prado Mitsubishi ezo zidduke. Subaru ga engine ganene gagenda kuseeza amafuta buli lunaku. Ford, Mustang, Nissan, Mercedes Benz. Oziwulire ezo motoka Volkswagen VW, BMW, Tiguan, V8, Fortuner, Range Rover, Escalade, Hammer, Jeep, Rolls Royce, Mark X, Makatu Musota. Mbaganye Makatu Musota, mbaganye Makatu Grand, mbaganye Mark X ng'oli muvubuka ezo motoka muzirekera abasajja abakadde myaka 5 mbalekere ezo motoka. Togula Makatu Musota, togula Makatu Grand, togula Mark X. CRV Honda akamotoka mukaleke mukagala nnyo mukaleke kagenda bazisa obwavu. Suzuki Grand Vitara motoka mugiveeko paka onagifulanga second car oba third car ngolo omaze okufuna ezisookerwako. Kati ze zine motoka zenjagala otandikireko. Bw'oba otandika okuvuga emmotoka ze zine motoka zenjagala otandikireko. Number 1 Toyota Passo, number 2 Toyota Vitz. Oba 10 oba 9 oba 15 oba 13 Vitz gula. ISI gula. Seyinta gula, Wish gula, New Model Old Model gula, Seyinta Old Model 2016 gula, Spacio New Model Old Model gula, Corolla New Model Old Model ekitali kibina togula kibina ya 12 ya bei togigula. Omuvubuka inayagala okwekulaakulanya gula Corolla New Model yokka. Old Model njikuganye kugambye Old Model ojagula Wish ojagula Spacio Old Model ne New Model is okay. Vitz Old Model New Model is okay. Primo Old Model New Model is okay. C-Type Chitala okay. C-Light okay. Primo okay. New Model Old Model New Model naye Corolla kibina Old Model njikuganye lukwi mu 9 nedda sebo. Probox New Model Old Model it is okay. Fielder New Model Old Model is okay. Succeed New Model Old Model it is okay. Funa list owandike damu video eno owandike soko kiteke mu favorites nga tennabula jena soko kole emotoka bajibuzaawo soko teke mu favorites video eno nga tennabula then omaicho on sharinga video eno etambule etuke ku mvubuka esobolo yambe sensi kye kirala liking following page eno bota following page eno bu video bwango togenda kubufuna bubala afuna video yange buli gendo rizinga ngo ogifuna following page eno genda ku YouTube yange bakita Professor Kalaso ku YouTube genda kusubscribinga kwa bwerere genda subscribinge kitegeeza ogenda kuba ofuna buli ka video kentekayo bagenda kuba notification oberenga osolo okukafuna mbagala nnyo akumata kumira mpeera.